kakwasana ennaku amazima mweddeko abalina omuzeego obwenzi mbalabula nze naswaluka Sezalaalwe yanfukira mu kimwanyemwanye nga nninze Aida amazima byajjawo ebiti twali tuteesezza tusinkanewo olw'eggulo obudde okukkako eddiba nze nga natuuseewo era mulindiridde ajje twekuba akawuna Sezaala wange yali musajja musiriikala omutendeke ng'ataalaawa n'ensolo bonna nga ku kyalo gwe beesiga abalayira nkugambye ng'alina obukugu bwe yakyama ku mwanyi okufuuyisa wennyini we nnali ssebo naye nga tannafuuyisa yasooka kookinga mundu ku mabbali we nalinze kwe kufa omwoyo n'alyoka nfuuyisiza ng'omuwendule ng'alinga akigenderera obusungu bwannuma kwe kumuusika boolozi n'enzirya eŋŋumi naye nanzikirira amazima nannyiga amaka nansimbula n'omugere n'entalantuka awo nanjokya essasi kkugulu empingo n'eruma yankuba kibooko ziri nambuza ssebo kiki ekikuzunza amazima ansa n'ebula yanyiga emiggo mingi n'ennuma ennyuma abatuuze bangi bawerako kambe siimise abakwanyi b'omulembe guno omuuli n'enkizo fedda twalina ennaku nga bwe bane gw'okwana omala n'esatu emyaka nga tofunye kantu